Ekikwekweto omukwatirwa aba bodaboda abatalina bisaanyizo kikyagenda mu maaso era nga kino kyakukolebwa okutuusa nga buli omu afunye ebisaanyizo ebimukkiriza okukolera omulimu gwe mu mateeka. Wabula aba bodaboda bagamba nti tebandigaanye kubakwata naye omutitimbe gw'ensimbi ogubaggyibwako okusasulira kasiringi kye kikyasinze okubanyigiriza. Dawuni 305 ne mu ofiisi owaddeyo 45, kakitegeeza baagala kisente, baagala misolo. Bw'ogula emisolo n'ogitwala era bagamba leeta ssente. Kali baagala ki? Batubuulire. Tebalina ssente, tusoleze ekitabo n'ekibbo tubasondere. Naye bakwata nga ebintu basanze obirina, tosobola kwewozaako kyaba bino mbirina, kino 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 kirina olina okuwoleza eri mu ofiisi baagala ddayi. Bakukwata piki leero n'owaayo sente era ne baddamu era ne bakukwata enkya. Kati tetutegeera lwaki. Ffe tusaba Museveni yaba atuyamba kuba ye mukama waffe era gwe tuwagira. Bano era bongerako nti aba bodaboda bannaabwe abamu bababbako ebiwandiiko byabwe, kyokka abasirikale bo tebafuddeyo okusoma biwandiiko ebyo. Wano Opusi Justine ng'ono yatwala poliisi y'ebidduka ku CPS agamba nti okusasula kasiringi si kibi kubanga nabo babayambako okutuusa pikipiki zino ku poliisi. Waliwo n'abantu bebakebera nga atunulako butunuzi nga alina ebisanyizo n'amuleka n'agenda, naye nga waliwo ababooda bannaffe ababba ebisanyizo byaffe, okugeza ng'ebyange babibba nenziramu nekozesa ebirala, naye nga owa booda owa poliisi baba bayimiriza owa booda akebera bisanyizo, akebere enamba yentuufu oba Ka kiri mu mateeka nti bwe tubeera mu bikwekweto oba motoka tugisanze oba ekidduka tukisanze mu kkubo, omugoba waayo tagiriimu oba nga eyonoonese, oba nga omugoba waayo atasobola kweyongera maaso givuga, tubiteebereze nti atamidde, tweyambisa services of breakdown and in mateeka the fees, emiwendo gy'okusasulira services za breakdown zirina okusasulibwa nannyini kidduka, era that understanding bagituukako wakati wa nannyini kidduka n'oyo akoze omulimu gw'okutowinga. Opuusa era ayongeddeko nti owakasiringi talina kukusaba 200,000 era n'asaba abo bonna ababulwako ebiwandiiko byabwe okulipootinga ku poliisi okusobola okuyambibwa. Waba opakinze piki awantu, ebintu bye ne bibbibwa n'ozuula nti byabibbye, kyamagezi ti olwo otegeeze poliisi ti ebisaanyizo byo byabiddwa. Olwo tulina connection, we have connection as police, tumanye ekigenda ekigudde awantu. It will help us ne tubeera mu bikwekweto, tuba tumanya ekintu bwe kiti kyabbiddwa ku piki kindi, ne tuba nga tusobola kuyamba abantu, ate ne tuba nga tetukwata ezo ezaali zamaze okusasulira emisolo gye giteekera okubeera. Bukyanga ekikwekweto kya bodaboda kitandika, Opuusa agamba nti mu mwezi gw'omwenda bakuttemu pikipiki ezisoba mu 1000. Basirika Sarah, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.